Sinakusinzanga mukama olw'ekisa kyo ekingi n'olw'amaanyi go gandeetera okutya nakusinzanga mukama. Mukama waffe yeebazibwe, twebaza Katonda omuyinza w'ebintu byonna oyo atuwadde omukisa nate okubeera abalamu olwaleero. Ekitiibwa kya Mukama. N'abali mu malwaliro tukkiriza bakyali balamu, bakyalina omukka gwe basa lwa kisa kya Katonda. Twebaza Katonda eyatuyisizza mu kulonda. Mwebale kulonda baganda bange, naye tukkirize ebivudde mu kulonda tuleme kukola buvuyo, kubanga ffenna twetaaga mirembe mu nsi yaffe Uganda. Twetaaga mirembe mu nsi yaffe Uganda, tetwetaaga buvuyo. Abakulembeze bateekebwawo lwa Katonda era bagibwawo lwa Katonda. Tukkirize omuntu ne bwakulonda nga Katonda agambye togenda kutuula ku ntebe, munnange tolina w'oyinza kuwatanyiza. Tugenda kutunuulira ekitabo ky'Abaruumi, Baruumi 13 essula esooka, Baruumi 13 olunyiri olusooka, nsuubira paka we tunaaba tukomye, Mukama anaaba tulungamizza, nga tutunuulira obufuzi obw'obukulu. Ani agaba obukulu era ani agaba obukulembeze? Katonda y'agaba obukulembeze. Naawe kennyini mu kuzaala Katonda yamanya nti gw'ogenda okubeera omukulembeze first born mu famire yo, kubanga taatawo bwe yali yeegatta ne maamawo spams zaalinganga omutwalo mulamba, naye gwe wekka wawatanya n'obeera omukulu mu famire ya maamawo ne taatawo. So tukkirize nti obukulu buva eri Katonda. Tukkirize nti Katonda yagaba obukulu. Bayibuli egamba nti Katonda yaggyawo bakabaka era yassaawo bakabaka. So tukkirize ebivudde mu kulonda tuleme kuleeta butabanguko mu ggwanga lyaffe Uganda, kubanga omulabe ayagala kulaba nga Uganda everyday a bleeding blood, nti buli Uganda buli lweyiwa omusaayi oli sitaani aba anywa, kubanga sitaani ekyokulya kino ekyokunywa kye gwe musaayi gw'abantu gwe bayiwa. So tukkirize ebivudde mu kulonda baganda bantu tuleme kukola buvuyo. Baruumi 13 olunyiriri olusooka lugambye nti buli muntu awulirenga abakulu abamufuga, kubanga tewali bukulu butava eri Katonda. N'abakulu abaliwo baalagirwa Katonda. Teri bukulu butava eri Katonda. Otegeera, tuwulire oyo Katonda gw'ataddeko, tukuume emirembe mu Uganda. Tukuume emirembe mu Uganda, tukkirize ebyavudde mu kulonda, wabula tukuume emirembe. Ffenna twetaaga mirembe mu Uganda, tetwetaaga bakulembeze newankubadde obukulu buva eri Katonda, naye twetaaga bakulembeze nga naffe mu nsi tulina emirembe. Tetwetaaga nsi yaffe kubeera nga nsi ya Libya, kubeera nga entalo ziri mu nsi yaffe Uganda. Twetaaga misaayi kubanga giyiyika buli kaseera. Tubeere nga tukkiriza ekyo Katonda kye yageze, kubanga obukulembeze buva eri Katonda. Bayibuli etugambye obukulembeze teri bukulu butava eri Katonda. Naawe okubeera first born mu famire yo, Katonda yakikola ekyo nga ogenda kubeera first born mu famire yo. Olunyiri olwokubiri lugambye nti awakanya obukulu kyava awakanya okulagira kwa Katonda, era abawakana balyezaako omusango bo bokka. So nti bwe tuwakanya abakulembeze Katonda baataddeko, abakulembeze Katonda baataddewo okutufuga, bwe tubawakanya tuba twezaako emisango ffe bennyini, tuba twereetako musango, kubanga Katonda yaba alagidde omuntu oyo okubeera omukulembeze, Katonda yaba alagidde omuntu oyo okubeera omukulu. Ekitegeera. So Katonda, akalulu ka Katonda tekakubibwako kalulu kalala. Ne bw'olyesimbawo ensi yonna nga tekwagala, naye nga Katonda akwagala, Katonda akalulu ke kagenda kukulonda. So tukkirize ebyavudde mu kulonda tuleme kuyiwa musaayi. Teri bukulu butava eri Katonda. So bwe tunaabeera nga tuwakanya Katonda gw'ataddeko, bwe tunaabeera nga tuwakanya abakulu Katonda baalonze, tuba tuwakanya kiragiro kya Katonda.
tuba twereetako ffe bennyini omusango, kubanga bayibuli eyogedde mu kitabo mu Baluumi era yennyini olunyiriri lwa 3 nti kubanga abafuga si bantiisa mu bikolwa mu kikolwa ekirungi wabula mu kibi, era oyagala obutatya bukulu, kola obulungi olisiimibwa. Okitegeera? Abakulembeze bano si bantiisa nti bwe tukola bulungi, bwe tubeera ne tubeera n'okuteekamu ne kwegamba, bwe tubeera oba nkyogere ntya, bwe tukola obulungi omukulembeze tagenda kuvaayo kuleeta kitala, tagenda kuvaayo kuleeta mmundu mu bantu. Okitegeera? Bwe tukola obulungi, bwe twekuuma, bwe twefuga, teri mukulembeze agenda kuyiwa musaayi, kubanga bayibuli egamba nti omukulembeze si wantiisa mu kikolwa ekirungi. Okitegeeza? Si wantiisa mu kikolwa ekirungi wabula mu kibi. Okitegeera? Kati ffe bwe tukola ebibi, omukulembeze oyo waddembe okuggyayo ekyokulwanyisa okusobola okukakkanya ekibi ekyo ekiba kikoleddwa abantu. Olunyiriri olwokuna lugambye nti kubanga ye muweereza wa Katonda eri ggwe olw'obulungi, naye bw'okola obubi tya, kubanga takwatirwa kitala bwereere. Okitegeera? Muweereza wa Katonda, buli mukulembeze Katonda gwateese, buli mukulembeze abeera muweereza wa Katonda eri ffe ffenna olw'obulungi, nti naye bwe tukola obubi tubeere nga tutya, kubanga era omukulembeze oyo tagenda kukwatira kitala bwereere. Kati bwe tukola obubi, omukulembeze oyo agenda kuggyayo amaanyi agasobola okukola kyo okuzikiza ekibi ekyo ky'oba oleese. Obuvuyo bwonna bwe buleetera abakulembeze okuvaayo ne bakuba ebyasi mu bantu, ne baggyayo ebitala, kubanga bayibuli egambye nti tya bw'okola obubi, tya kubanga takwatirwa bwereere kitala. Ekitala kye takikwatira bwereere. Okitegeera? Kubanga ye muweereza wa Katonda awalana obusungu bw'oyo akola obubi. So abakutu bano bagenda okuvaayo okuleeta abasirikale mu kibuga, bagenda okuvaayo okuleeta obukuumi nga obubi, nga ffe abagugu, nga ffe abeekalakaasa ffe otuleese embeera ey'embi okubaleetera okuvaayo. Okitegeera? So ffe abantu bennyini ffe bwe tuvaayo ne twekalakasa, bwe tuvaayo ne tukola obubi, ne tutandika okwonoona ebintu, omukulembeze oyo kimugwanira okuvaayo n'okuleeta ekitala okusobola okukakkanya obubi obwo obuba buzzeeki. Biri mu bayibuli, genda osome ekitabo ky'Abaruumi ojja kutegeera kye nsoma. Baruumi 13 nti takwatira kitala bwereere. Okitegeera? Takwatira kitala bwereere kubanga ye muweereza wa Katonda awalana obusungu kw'oyo akola obubi. So bwe tukola obubi, omukulembeze waddembe okuvaayo okukakkanya obubi obwo, okukakkanya embeera yonna. Okitegeera? Tebavaayo nti bo bakola kibi, wabula bajja olw'okukakkanya ki ekyo ekiri mu nsi, ekigundi ekiba kizze, embeera yonna eba ezzeewo ey'obubi. Okitegeera? Embeera ebezzeeyo. Olwokutaano lugambye nti kyekivudde kibagwanira okuwulira, si lwa busungu bwokka naye era olw'omwoyo gwammwe. Nti kitugwanidde okuwulira abakulembeze abo, tekitugwanidde okuwulira abafuzi abakulu, si mu busungu bwokka wabula olw'obulungi bw'omwoyo gwaffe. Kubanga buli lw'ovaayo ne weekalakaasa, omusaayi gwe gugenda okuyiika. Ogenda aleka famire yo mu maziga, ogenda kuleka abaana bo nga bamulekwa, ogenda kuleka mukyala wo nga namwandu. Okitegeera? Olw'obusungu bw'olina, obusungu bukozesa bingi. Ogenda kwejjusa ng'oli ku kitanda okugulu olina kumu. So tukuume emirembe mu nsi yaffe Uganda, tukkirize ebyavudde mu kulonda baganda bange. Tukkirize ebyavudde mu kulonda. Ekyo Katonda kye yayagadde kibeerewo. Okitegeera? Katonda kye yayagadde kibeerewo. Akalulu ka Katonda kaba ka Katonda, tekavuganyizibwako. Mukama bw'aba aleese omukulembeze, tukkirize oyo gw'aleese okutuusa ekiseera kye Mukama ky'anaamuggyirawo. Kubanga bayibuli egamba nti Katonda yaggyawo bakabaka era yassaawo bakabaka.
so tukkirize ekyo ekyavudde mu kulonda baganda tukuume emirembe mu nsi yaffe Uganda. Sitaani ayagala kulaba nga tutabanguka, sitaani ayagala kulaba nga ensi yaffe eyiwa omusaayi, kubanga kye kimuwa amaanyi. Buli lweyiwa omusaayi sitaani eri wansi aba afuna amaanyi, kubanga aba afunye ekyokulya. Naye sitaani ensi bwe bateriimu kuyiwa musaayi, obunafu bwe buba butuuse. Okitegeera? So tukuume emirembe baganda bange, tukkirize ekyavudde mu kulonda, tuwulire abafuzi, tuwulire abakulembeze, tuwulire abakulu. Tuleme kwereetako omusango, kubanga buli lwe tubawakanya, buli lwe tukola ebibi tuba twereetako omusango, tuba tuwakanya kiragiro kya Katonda. So tukkirize ebyavudde mu kulonda. Okitegeera? Ku lw'obulungi bw'omwoyo gwaffe, tukkirize ku lw'obulungi bw'obulamu bwaffe. Tukuuma obulamu bwaffe. Gwe bw'otaakuume bulamu bwo, teri agenda kuuma bulamu bwo. Teri agenda kuuma bulamu bwo. Abantu be tufiirira bo bagenda kubeera nga batwerabidde, bagenda kubeera nga bakwerabidde, naye ng'abaana bo basigadde mu maziga, nga naawe okugulu tolina. Teri muntu gw'ofiiriridde agenda mu nsi z'ebweru akugulire okugulu kwa pulasitiki oddemu otambule. So tukkirize ekyo Katonda ky'ayagadde, tukkirize ekyo Katonda kye yataddewo. Ojja kumenyeka omukono, omukulembeze oyo gw'omenyekera omukono genda akugulira omukono gwa pulasitiki naawe osobole okuba nga ogukozesa. So tukkirize, tuwulire abakulu, tuwulire abafuzi, tuwulire abakulembeze, kubanga teri bukulu butava eri Katonda. Buli Katonda gw'atadde mu ntebe, Katonda y'aba akutumye oweereze abantu bo mu bulungi. So tukuume emirembe, tukkirize ebyavudde mu kulonda. Wabula tusabe emirembe gibeere mu Uganda. Twetaaga mirembe. Twetaaga mirembe mu nsi yaffe Uganda. Twetaaga mirembe baganda bange, tubeere nga tweyagalira mu nsi yaffe Uganda. Naye bwe tunaavaayo ne twekalakasa, ne tunaavaayo ne tumenyaamenya ebintu, ne tusulasula ebintu, omukulembeze oyo wa ddembe okuggyayo ekitala, kubanga Bayibuli egambye takwatira kitala bwereere. Buli lw'okola obubi kireetera omukulembeze oyo okuvaayo n'aleeta ki? N'aleeta amaanyi okusobola okukakanya obwo obubi bw'oleese, okusobola okukakanya embeera. Omubi ye kyasanyukira, kubanga ayagala mutabanguke mugende mulwanagane ne poliisi, mukubagane muyiwe omusaayi, yabeere ng'afuna ekyokunywa, yabeere ng'afuna ekyokulya. So tukkirize ebivudde mu kulonda, tusabire eggwanga lyaffe emirembe. Omukulembeze yenna gwe mwagala, ekiseera kijja kutuuka, ajja kutuula ku ntebe olw'okwagala kwa Katonda. Mukama abampeera omukisa. Mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Tukkirize ebivudde mu kulonda, tukkirize ebivudde mu kulonda. Tetuleeta butabanguko mu nsi yaffe Uganda, kuba omuzungu yayagala kulaba nga tutabanguka, kubanga bo eri ewaabwe emirembe tebalina. Libya eyiwa omusaayisaayi yonna, Egypt bali mu kulwanagana, Somalia bali mu kulwanagana. So tuleme kuleeta mbeera ziri ezatuuka ku Saddam Hussein, kati saawa zino Libya eri mu breeding blood, ate kireete kijje mu Uganda. Tukuume emirembe baganda baffe, twetaaga mirembe, twetaaga mirembe. Omuzungu yeetaze ku nsi yaffe Uganda kubanga agiraba erimu emirembe, abantu balina free of worship, basinza Katonda. Katonda yawaniridde ensi yaffe, so tukkirize Katonda ekyo kyaleese. Mukama abampe